Wali wakantu wakanyumide. Abali basimbe bitoke juzi nga tuchaziza abagenyi. Abagenyi bitoke babi daba. Abamu. Nebabu uzanti atebyo. Bali baba training ze double naba bonyo nyole. Timu Uganda. As a culture. Buwabe daba abagenyi tusimbe bitoke. Wira mukame ngaliza amanyi. Ulira losa abasimbe bitoke jibakola. Zikubira waguru muri nyeri ya Yesu. Eriachi ulide. Abana bali baba tendese dabona. Abavuga abagenyi. Abagenyi abasobola okulengera ku bitoke. Bia mwasimba. Mbumwe kalakasa. Baba nyonyola. Nti mu Uganda. Kasitatu bana abagenyi abebitibwa. Oba Ssaabasajja Kabaka alina gy'alaga. Omuntu yenna gwe baagala basimba ebitooke. Abazungu ne baga, oh yeah. Era bwe bamanyi twabaagala olwagala.